abatuuze ku kyalo Nsese mu ggombolola y'ekifamba era akayimusaza lya Kabaka Kkooki bali mu kyobeera omuvubuka bw'akubye mukyalawe akakumbi ku mutwe n'alowooza nti afudde naye oluvannyuma ne yeesuula mu mugga n'afa. Omusasi waffe Ssozi Ssekimpi Lwazi kabituwe. Abatuuze ku kyalo Nsese mu ggombolola y'ekifamba mu disitulikiti y'e Rakai baguddemu entiisa basanze omuvubuka omutembula Kalevu bali ku ddembe bwanika ng'agudde mu mugga gw'ekibaale ng'era afiriddewo. Ssentebe w'eggombolola y'ekifamba Ssenge Benoni anyonyodde CBS ebibaddewo n'ebyo abatuuze bibadde boogera ku mugenzi bwanika. Tufunye ensukwe mu ggombolola yaffe y'ekifamba ku kyalo kino eky'Ekagongero olw'okusanga mwami bali ku ddembe oyo nga yeesudde mu kibaale. Naye enjogera y'abatuuze twogere n'abatuuze basobodde okutunnyonnyola nti yasangiddwa amaze okuba mukazi we n'alowooza nti amusse kwe kusalawo n'agenda ne yeesula mu kibaale. Poliisi ekoze ekisoboka basobole omuteeka ku postmortem. Naye nga tusaba abavubuka babeere bakkakkamu nnyo, bino ebintu bye bakola mu maka gaabwe bikosa obulamu bwabwe, bikosa ekitundu ate bikosa n'eggwanga. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja, Nze Ssozi Ssekimpi Lwazi, Rakai Kkooki. Abantu abawangalira ku kizinga Busi mu district ewa kisobera liikirivu olw'abasawo abalina okubakolako ate okwebulankanyanga ku mirimu gyabwe. Abatuuze bano bagamba nti mu nnaku ez'egganda alugamba ng'olwomukaaga ne Sunday babonaabona ebitagambika olw'abasawo abateekeddwa okubakolako okuddukira mu bibuga ne beewummulirako. Nnyini ntebe w'akakiiko ak'eddembe ly'obuntu mu district ewa kiso eri Kasirye asabye minisitule ya gavumenti ez'ebitundu ne minisitule ey'ensonga ez'abakozi zirowooze ku bwetaavu bw'abantu mu by'obujjanjabi. Ekitundu nga Busi kyanywa ekiweebwa special status ng'abasawo ekintu ekigaana abasawo abo okubeera okubanga tebaweebwa extra allowance. Busi eri hard to reach. Bw'otunuulira engeri omuntu gy'atuukamu e Busi ku haira olaba nti entambula ya njawulo, bali mu bizinga, naye Busi tebaliddwa nga hard to reach, tebaweebwa allowance za hard to reach. So tubale tusaba nti nno abasindika abakozi bano mu bitundu bino mubawe special status babeerenga nabo baweebwa enteekateeka ng'ey'abali abalala bali mu hard to reach areas. Akulira eddwaliro lya Buserethe Center 3 George Mwesigwa asambaza ebyogerwa abakulembeze nti abasawo beebulankanya, ategeezezza nti okwebulankanya kwakoma dda mu biseera ebyalumiima Mawuggwe. Ekyo si kituufu, ndoza kyaliwo mabega naye nga nze nga in charge nkiteerezezza twakuba okutumanya omuntu anaalwala saawa ameka, so ne ku weekend omuntu asobola lwala, so ddwaliro likola saawa 2:00. Mu mawulire ag'ebyemizannyo, olukiiko olujulirwamu mu kibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA olwa FUFA Appeals Committee lwongedde okukakasa ebibonerezo ebyateekebwa ku Sports Club Village Ogosalongo olw'ebikolwa eby'effujjo bye baakola nga battunka ne Wakiso Giants mu Uganda Premier League nga 11 November mu kisaawe Wankulukuku. Mu kusooka olukiiko olukwasa empisa mu FUFA olwa FUFA Disciplinary Committee lwayisa ebibonerezo bino, kyokka Village Ogosalongo n'eddukira mu lukiiko olujulirwamu lwamunge wakanya ibonerezo bino. Olukiiko olujulirwamu lwongedde kakasa bukakasa ate bibonerezo bino nga bwe byayisibwa olukiiko olwasooka. Ebimu ku bibonerezo ebyateekebwa ku Sports Club Village Ogosalongo, yasalibwako obubonero bubiri n'esalibwako ne goolo bbiri, yalagirwa obutakyaliza mipiira gyayo egiddako mu kisaawe Wankulukuku okuggyako wabweru wa Buganda nga gy'erina okugikyaliza, era kaakano empiira gino egenda kugizanyira mu kisaawe kya Akibwa mu disitulikiti ey'e Lira n'ebibonerezo ebirala bingi ebyagiweebwa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabaati gooserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka, we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyu mwenyu. Essimu 0750-5800-1. Yali omukulembeze wa Malawi President Arthur Peter Mutalika omulundi ogusookedde ddala akyalidde omu ku batabani beetadiikira amafuza mu kkomera gye baamuggalira gye buvuddeko ku misango egyekuusa ku kukusa abantu nga abakukusa abatwala mu nsi z'abazungu n'endala.
Tadikira mafuza nga mutabani omujjana nyina eli President Peter Mutalika yakwatibwa naguliwa ake jobu temuno kukusaba ntu oluvanyuma lwentaana okuzuliwa nga elimu emiramba 30 ejitebelezebwa nti jabannansi ba Ethiopia abali bakukusibwa mu mwezi oguyise ogwe 10 omutabani nga byonna bimanyiko. Yali President Professor Peter Mutalika mpao cha yogedo oluvanyuma lw'okulambula omutabani mu kkomera lye Lilongwe gyakuumirwa naye nga yawulirwako mu nnaku eziyise nga alumiriza nti waliwo oluko olwekuusa ku byobufuzi okumutulugunya ye n'ab'omu maka ge. Bino we bijjidde nga bangi ku baali abakuumi wamu n'abanywanyi ab'omukago aba President Professor Arthur Peter Mutalika nga bali mu kkomera oluvanyuma lwa gavumenti eri mu buyinza kaakano okubaggulirako emisango egy'okwenyigira mbula balina obukenuzi mukama waabwe we yabeerera mu ntebe. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba za fama gako tusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kuwekele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0 3 5 3 5 3 Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Bugirimani yeesinga mu nsi yonna okutunda emmotoka enneeti siroole ku katale k'ensi yonna ng'eziggyamu obukadde bwa ddoola 2,600,000 omwaka. Mexico ya kubiri lorezi jamu obukadde bwa dolo mutwalo gumu kasanvu. Amerika ya kusatu lorezi jamu obukadde bwa dolo mutwalo gumu kakaga. Songa Japani ya kuna lorezi jamu obukadde bwa dolo mutwalo gumu mwenkumi biri. Thailand ya kutano lorezi jamu obukadde bwa dolo kasanvu buli mwaka. Spain ya mkaga, China ya msanvu, Faransa ya munana, Italy ya muenda. Mukunonyereza kuno kwanudwa kumukutu wa Wikipedia banafe. Mauli la gesa weno wega tiyo wega genze. Tudingana kusawa satu na maulira amalala mubulambulukufu tova kumukutu chabasa.